this, and Juman Kakande, and we'll give a guy as usual, the guy that you're mumbling about, Tiritu Muzula Mazima, as usual, as always, otherwise. Era twatuze nga bwe tukera bulijjo nga bwe tubatwagala okulaba nga tukukuta barabara kabisa. Otherwise simanyi oba mbabuuzeeko, because all the time wazigano badaga abali Saudi, abali Omani, abali Dubai, abali Kuwait, abali Bahrain, wow, every single day. So ndowooza okubabuuzaako ndowooza kyafuuka kya bulijjo, ne bwe mba sibabuuzizaako it doesn't make sense. Naye kansuubire nti no muli mu kukaanya barabara kabisa. Programu zino zitambulira abaana ndowooza bawumula bali waka, nange mbeere begendereza, because ekiwamba baana oba ekiwamba baana kyazzeemu, ngenda kujja nonkole sho namba ngaekwata ku kiwamba baana ekyo, ngenda kujja kibabuulire, because things are not good. Ngendwe kujja wano nkibasomese. Otherwise bingi ebitambula mu ggwanga, whereby saagala nnyo genda, nabagamba no, this channel is not for politics. Ebikwatagana ku byobufuzi byo yansonga lwaki Muteesa Kola Derrick nagamba n'eddoboozi lye temuddamu ddiwulira, mubalenga mumanya nti nowaali naye ye temuddamu muwulira, lwansonga nze kasitanda ebyobufuzi bisaagala nnyo byenyigiramu, kati eddoboozi lye liwulikikira eri mu byobufuzi. Era ndowooza abamanyi channel eya online media mumanyi mumuwulire ndowooza, naye wano twagamba abeere mute. Ebyobufuzi no channel si ya byabufuzi. I don't entertain politics here, because for ekitugatta byebizibu byetulina, oba oli waaki oba oli waaki, ekitugatta byebizibu, whatever you pass through nze nange kyesobola okuyita mu ngobo, oba tayagala nkyukakyuka nga nze njagala nkyukakyuka, obanga ng'oli atayagala nkyukakyuka, almost we pass through the same. So mbasaagala nnyo kintu kigenda kwawula yawula mu bantu barabara kabisa, but everything is okay, everything is fine. I love you so much wherever you watch us from. I love you so much. Tugenda mu show ya leero nga bwe kiri bulijjo, simanyi naye kati zino za show z'abantu, simanyi omusawo yanneebakako, simanyi omusawo nankozesa, simanyi omusawo nankola mpola, simanyi ateze omusawo nankola katono, mpulira nga mbikoye. Simanyi abasajja abafumbo ndowooza ekintu kya jeni ekino mwandibadde mukyettanira nnyo, lwansonga mujja kwekanga nga abakazi bammwe abaana bwoba oyina abaana banna ngaolumosi omwana omu oba babiri babasawo baganda oba basawo bakinnaasi, abakazi bammwe kirabika 9 ku 10 buli abagenda mu basawo abasawo babeebakako. Naye simanyi bwongo bwokeera ku majja n'ogamba ogenze kujjanjabibwa, n'omuntu n'akugamba jjamu empale, n'ojjamu empale eyo n'ogiteeka wali, n'akugamba weebake wano, n'oweebaka kyabugazi n'otunula waggulu era naye n'olegama, kwegamba you guys munyumirwa mubeera mukolaki? Saawa ezo kye kiba kikujjira mu bwongo? Omuntu n'ayuza kondomu n'agira n'akwebakako, kwegamba kwega kiki ekikujjira mu bwongo? Ekigambo nnoosi so kadama kozi bino ebintu kuda mbikoye buli saawa musawo yanneebakako, sho buli saawa olumosi kati z'abasawo kubeebakako, basawo beebakako, naye gwe omukazi wookerera ku makya n'ogenda omusawo n'akwebakako, n'oddayo n'akugamba biri tebyakoze, ate n'oddayo n'ate n'akwebakako, ate n'akugamba tebyakoze bulungi, ate ddamu ate n'otandika okomplaininga n'okubira essimu ng'okomplaininga, omusawo yakola katono nnyo mbumbu yali akatandika, gwe wali onyumirwa? Lwaki okomplaininga bwe yakola katono nnyo n'akuvaako? Kwegamba wali oyagala akole nnyo okuso osukulumewe. Oba Nzuula Mazima omukyalo ono alina ekizibu, complaining ando omusawo yamwebakako oluvannyuma n'amweyambululiramu, kati alina ebintu ebimukozesa. Ekisinga okuba ekibi kye nalabyemu kati ate ne mutabani we, manyi kibi nnyo okubeera nti no mutabani wo
atanda bana kuweza miaka 10 ngo mulabo mu biroto ngajanga akokozesa. Nothing as bad as that chiwebula ngo manyo kuzuka kwa kumachango olaba wabadde ne mutabani wonga yakokozesa. It's weird, it's tormenting, it's chibi chibi tofunda ko mulana kale rota nzinga kukozesa ee rota nae no rota mutabaniwo chira chibi. It's a bit tormenting, to be honest with you. It's not good for any mother. It's not something good for any mother to pass through. So katugene musho ya lero tuulira omukyalo ono nsho zino bwe ziti nzireeta because zituwa ekyokuyiga ng'oyinza ogiraba ngaolaba onyumirwa kyova olaba nabagamba these shows sizakunyumirwa bwe boba oyagala okunyumirwa osobola okugenda ku channels endala zibeerako bana abazanyi bakatani basimanyi ano osimanyi abalalu simanyi biki simanyi bazolo simanyi abao no osobola okugenda eyo nosooka oseka. This channel is not for laughing, is not for entertainment. Si kyakunyumirwa buli sho gye tuleeta wano ebeerako ekyokuyiga kiyinza okuba nga tekinnakutuukako, but keep it as your weapon. Olunaku lumu nawe ojja genda ow'omusawo ajja kweyambululiramu, ajja kujjamu empale, ajja kukozesa. Katuwulire ebigambo bya maama ono oba kadaama ono bwati bw'annyonnyola ekyamutuukako. Buzibu ki? Kati olina buzibu ki? Sino wende na ndina musajja yali nina ebizibu nga yali musajja musanyize nengendako ewuwe nga njagala mpona ebizibu byenali ndina naye kati nangamba nti nanganda ewuwe nga ndina ngenda n'akatambala nga akeeru. Musajja musanyize baali bamuyitaani njagala tugende mpola mpola. Nkoje Edward asangibwa wa? Asangibwa eyo mutawuni ya Gayaza mu district ya Kakomero. Gayaza, bayitawo Gayaza? Ya Kakomero? Yes. Gayaza, Gayaza wawa, eyo Mbarara? Ya Kakomero eyo? Ya Kakomero? District ya Kakomero. Gwani akulagirira omusawo oyo? Nga mukwano gwange nangamba ngendeyoko n'oyo omusajja omusawo nti agenda kuntambira. Nga bamuyita Edward yani? Edward Nkojo. Edward Nkojo. Kati buzibu ki bwe wali ogenda, wali olina buzibu ki gw'ogendayo? Omusajja yali yansuula, kale yali yansuula mu nyumba nga tanfaako. Kati nina maka ngende ntereza maka. Kati nina tuka yoko. Sajja wenga mbantu ala akatamba ala nga kapia. Na nga mbanti agenda kumala kuni wakako ante keleke dagala nti ngende nkasule mukubo. Mbe agenda kumala kweba kaka okutekereka eddagala ogenda okasule mu kkubo? Yesebo. Kati bwe yamala kunyeba kaka akatambala n'akanyuma naye musaza akatambala akatambala n'akanyuma. Sooka oleke tugende mpola mpola nnyabo. Wagende w'omusawo gw'otamanyi. Olunaku golo bwe yakulaba bwati n'akugamba njagala kwebakako. Eka yangamba nti nfuna olunaku nkeera obudde bwakumakya. Nti nzije n'akatambaala olyoka nkoleko emikolo ebisiraani byonna ebindiko byonnali nveeko. Gwe bwe yakugamba nti nno gwe funa olunaku ogende n'akatambaala, yakugamba n'akatambaala ako ngenda kwebakako, bayali takutegeezeza nno ngenda kwebakako?
yali tandegezeza naye yandegeza nga mpuusiyo n'akatambaala. Akatambaala nga keeru nga kakala kike yakugamba ogenda nako? Nangamba nti ngenda n'akatambaala nga kapya. Konna konna kala yonna? Yes. Mm-hmm, kati bw'ogenda yo. Kati bwe nagenda yo konanga. Nti eddagala lyengenda kuwa. Nti nimala kukozesa katambaala ako oba olina keesi nze nomala keesi nze nkutaka akaddagala. Mbeli n'ogenda n'okasula mu kkubo. Kati bwe yamala okumyebakako. Nyabu. Awo njagala nnyo okumanyawo. Gw'ogenze w'omusawo. Ompulira? Akugamba eddagala nina sooka kwebakako. Gwe naye n'okkiririzaawo n'akwebakako. Yes, sir. Lwaki mwakozesa kondomu? Yes, sir. Kati bwe onimba. Singa mwakozesa kondo mukati ataka tambale yasobola atyo okwesimula nga akwebaseeko, lwaki teyasimula kondomu? Ekitegeeza nti mwakozesa kondomu nnimba. Yogera amazima. Nga njogera amazima. Mwakozesa kondomu? Yes, kakati nze kati ataka tambale yesimula atya? Kati gwe wesimula? Nyamala kwesimula kati nengamu ateekeko eddagala. Kati nze mbuuza, yakwebakirako wa? Musawo lye. Kati gwe omusawo ogenzeyo kujjanjaba, n'akugamba njagala kwebakako gwe naye n'okkiriza? Era yangamba nti baamala kumyebakako. Anti nze mbuuza, omusawo n'akugamba nno njagala kwebakako ng'ogenze okujjanjaba, gwe naye n'okkiririzaawo ssaawa eyo n'akwebakako? Teyagamba bagenda kunyambulako ebisiraamu ebindiko. Gwe ng'olowooza kati ng'ebisiraani byakusooka kwebakako n'alyoka akwambulirako ebisiraani? Ntendo nali nsowera. Kati bw'amala okwebakako kikyekya, yakwebakirako omusawo mwalimu babiri mwekka? Yeesawo. Yali musajja mukulu wa myaka ng'emeka? Yali musajja wa myaka ng'ana. Kati n'akwebakako? Kyekyaddirira? Kati yamala kunyebakako n'akwata peeni n'angamba empandiikeko amaanyi agange. Kati mbuuza, bw'amala okwebakako wano kyenjagala osooka okumanya? Bw'amala okwebakako mwagundi, bw'amala okwebakako mwajjamu engoye? Engoye tetwazigiramu kaddala. Kati yakwebakako atya nga muli mu ngoye? Ye yayeeyambula, nze saayeeyambula naye yayeeyambulira ddala. Kati ngamba kati gwe yakwebakako atya nga teweeyambudde? Wali togendedde mu mpale? Nali nyambadde mpale. Kati yakwebakako atya nga ate nga empale nga teweeyambudde? Yeyansijamuko nika nesikati. Yakujamu nika nesikati? Kati gwe saa wezo wali ofunye feelingi ze? Yangamba nti yeddagala baba ayagala kwambulako ebisiraamu bato bagambulako abantu. Kati nakujjamu sikati ye kondomu zaalyawo? Waliwo ebintu byenjagala nnyo okumanya nga saagala owaayirize. Kondomu zo zaalyawo ng'azitegese nti nti watuuka bw'oti nga n'agenda n'agula kondomu, gwe wagenda ne kondomu, oba kondomu ye yali azitegese awo nga ziri mu ssabo?
omusawo yali azirina yangamba nti yaatalanya okubeera n'abakasitoma bangi nga bayambula ebisiraani naye nti abambulako ng'ayambadde kondomu. Kati gwe nawe n'okkiriza? Nange nanzikiriza kubanga omuntu yali yansindikayo yali ng'ali bulungi mu maka ge ng'ali bulungi n'angamba nti yoliye yamukolako bulungi. Kati ye tewasooka kumwebuuzaako n'ogamba owaye kambuuze ku mukwano gwange oba naye baasooka mmwebakako? Saya nga bamunanga oyo omusajja akola ye yatereza amaka agange ye yanyambulako ebisiraani naye kati nange wenyatuukayo oli omusajja mayimenyire engeri yayambulamuko ebisiraani. Anti mbuuza, gwe bw'amala okwebakako wagendako oko n'obuuza mukwano gwo n'omugambo owaayi omusajja yaneebaseeko gwe nolwaki naawe yasooka kwebakako? Tofu natya okumbuuza ekintu ng'ekyo. Kakati wano mukwebakako wanyumirwa? Lwaki tofu omusajja ekyeruka yali alina misoni kubanga n'eddakiika yali alina misoni kirabika ye yali anyambulirako ebisiraani ebibi. Lwaki? Teyali ku misoni ogamba nti oba yali oba yali. Anti lwaki oyogera bw'otyo? Kubanga n'eddakiika ebbiri tezaawera. Lwaki tezaawera? Yamala mangu? Yateekamuko bw'ati namala okunteekamuko emirundi ng'ebiri n'akolamuko bw'ati n'ajja n'agamba nedda ffe bwe tuba twambula ebisiraani tetulwawoko n'ekirawo. Gwe wali ekitegeeza gwe wali wakatandika okunyumirwa ye n'akomaawo? Ye n'akomaawo n'agamba ngaoba balina bali mukujjanja babe babeera bakola be batyo. Kyokka nga gwe wali wakatandika okunyumirwa, wali wakatandika okufuna feelings? Munange nze nga ningenzeyo nga njagala kuwona kyokka kye kyali nga kyendiku naye nakitegeera luvannyuma ne lwayo nga nyebuuza omusajja ono lwaki akomye katono nnyo, lwaki takoze bingi? Yes. Okay, kaakati bw'amala okugira gwe wayisimuula akatambaala? Kubanga nze yali yajjayo akatambaala nze neyesimuula n'angamba kampe. Kati bw'akakuwa gwe n'akasigaza n'akugamba genda? Kati awo bwe nyamala kamwa n'ampeereza ekitabu n'angamba. Sokoleke wano ng'agenda okwebakako ayinako eddagala lyesiigako ku busajja n'oliraba? Ebyo saabifaako. Mwali munzikiza? Edda baaliwuta emasaawa nga bbiri za kumakya. Wakeerayo bukeezi? Butuufu nali ndina ebizibu ebinsumbuwa, nali ndina ebizibu naye ng'ate ebinajjayo byasingako. Sooka oleke. Kati omusajja ono bw'amala okwebakako ki ekyaliwo? Kati bw'aha bw'amala okwebakako awo yakwebakako muyimiridde oba webaka wansi? Ayebaka ku gundi tegwali mukeeka oba abantu beebalweta ng'olubuko nga ekisaato eky'ente gundi eddiba ly'ente ndye mwebakako? N'otunula waggulu ye n'akwebaka gwe n'obala siringi y'essabu? Kituufu. Kati bw'amala okwebakako ne weesiimuula n'akatambaala n'okwata n'okamuwa? Kati ki ekyaddirira awo? Kati awo ekyaddirira n'ampeereza ekitabu n'agamba mpandiikeko amaanya gange n'agamba wange n'ag'omwana wange. Kati ng'olwo amannya ago agaagaza ki? Kutwamubuuza nno amannya gano g'oyagala tuwandike ogaagaza ki? Egamba nti kati awo
agenda kucheka akatamba nti agenda kateka kaddagala ngaalanza kubanga nali njagala tereza omusajja wange omusajja wange yali tayagala maana wange nga njagala n'omwana wange amubale ngaabaana abalala. Omusajja yalina abaana abalala? Yes. Omusajja oyo ani amannyage? Sajja bamwita Semakula Joseph. Naye kati okay. Pozi kati oli kucheyo si bwe kiri? Oli kucheyo wamulekawo n'ogena ha kati ekyo bwe kibeerawo kyekyaddirira bw'amala okukola ebyo byonna bw'omala okuwandiika n'odda ewaka bwenyamala okuwandiika nogwe n'odda ewaka nampakawo eddagala ery'okunaaba n'ery'okwesiga mu bizigo kati nemugamba nangamba emikolo giwedde mpase sente zitwale nga twalagaana nenzimuwa. Mwali mulaganye sente mmeka? Twali twalagaana emitwalo munaana. N'okulya akuliridde bwereere ate omuwadde n'omunaana naye era munaana gwa kondomu ze yali ataddemu kondomu. Kati awo kati bwe yangamba emikolo giwedde mpa ku sente bwe namalamu wa sente nanga nemusaba nemugamba akatambaala wangamba akatambaala nvaako nako nengenda nenkasuula muntangatanga no muntangatanga byebiki mu masaŋŋanzira yes ya mu masaŋŋanzira like mo ku round about kugundi ku junctions yes wote weyangamba kati nangamba akatambala kampe ngende ngenda funa wenkasuula anaakalo ndaba atutte ebisiraani byake nagamba ebyakatambala byesonyiwe nagamba byakatambala byesonywe akatambalako ke weesiimuzza ye teyeesiimuula ye yayambala bwambazi mpale ye yajjako kondomu n'agisuula eyi n'ayambala bwambazi mpale nga teyeesiimudde mutuufu nze saafaayoko nakumutunulako nnyo ekinyaawo saamutunulako nnyo kubanga yangamba akatambala ngenyamala kwesiima nangamba kampe nange nenkamwebyaddirira saabitegeera kati awo nange omusajja bwe yalemera akatambaala nange neemuleka nange nenzirayoko ewaka kati naye waayitako wiikinga emu kati oyo bawo wange nebanga nyebasa ekiro bawo nga yali tasobo wange bawo yalinayo omujjawo. Yes. Nga yakusuulira ddala ng'omulinamu abaana bameka omwana omu? Omwana omu. Ogambye bawa nga bamuyita ani? Bawange bamuyita Semakula Joseph. Kati yakola mulimu ki? Nyawanga ekiro. Musajja Justi ng'alina musajja nga bano nga bwemanya busajja ng'alya bwebatyo ng'alina bizimbe bye byabapangisa ng'alina famuza ebyo omukyalo ng'eyo mu nsuku z'amatooke n'emwanyi. Gamba ng'alina sente ze si bibana abasajja bagagga b'omu byalo ng'alina obusobozi obulabirira omwana we. Yes. Ndiyo musajja mwali mumaze naye ebbanga ki okusuulawo? Musajja twali tumaze nga gwe wali mukyala muto oba mukyala mukulu gwe yakusuulawo yali gwe wali mukyala muto oba gwe wali mukyala mukulu? Yali mukyala muto. Kati waayitawo ebbanga ahangaoze waka ovudde omusamize? Waayitako ng'ewiiki. Kati awo nyabanga ekiro nga nyebase n'endooto oyo bba wange tulinga abeebase kale nga ndinga bba wange oyo ng'ajja n'anyebakako ekiro nembeera ng'asituze naye kati enkeera ningamba kino ekintu nga tekimbanga k'eddagala ly'omusajja
likoze weli tinga ndaba nga si kirungi gwe lwaki kyabeerawo olunaku lumu gwe n'olowooleza ku ddagala ly'omusawo mangu ago kubanga kati enkeera omulundi ogwasookera ddala omusajja yajja kumwokya n'ankuba n'akukuba omusajja yantunulako butunuulizi bwati baawe baa wange n'atandikirako okunkuba n'angamba takyanjagala mulamu bwe ng'ate kyali tekibeerangawo okwo kibeerangako n'angamba ndi kyakwagala nawange njagala odde ewamu n'engamba ate nga nkoze ekinagamba mpulira nze n'okulabako nga saagala kutunulako olwo nga wavuwa omusawo yamala dda n'okulya nga yakunaza n'eddagala yesebo omusajja yali yakuzimbira we yagamba nga nunjagala ove wange oba yali yakupangisiriza yali nga apangisa naye nga ewamu baali yali yakuwasa like nga mu butongole yakugyeyo mu butongole oba just mwali ng'ewamwe tebamumanyi nedda ewaka baali bamumanyi yajjayoko kale yajjayoko naye nga teyakuwasa mu butongole like teyakwanjula ebyokwanjulira ddala naye nga just yajjayo okukyala nga tomwami n'akukuba sajja olwo lunaku lwenyini yali ankoleddeko awo akaduuka awo enkeera we yagira n'antunulako bwati natandika okunkuba nagamba nze sikyakwagala wange sikyakwagala n'asitula ebintu byonna ku makya byonna n'abisitula byonna n'abitwala mwamujja wange ebibyo ebyange bya byankoledde mu dduuka nengamba kivuddewo kimu kati niwayitako nzijukira wayitako ennaku ssatu era ekiro nyebasa omusajja wange yali tasulayo era ekiro nyebasa era bba wange n'akomawoko n'akoma kale n'endota nga anyebaseeko banange najja nanku kati bwe yanyebakako ekiro mu kiroota enkya ku makya yakeera wange nga buli lwomulota ku luli yakeera najja n'akukuba era n'okukola ekiro bwewebakaera n'akeera najja yes era n'akeera najja sajja n'agenda mwakya yamaani n'agamba omukyala njagala omukyala musiiwule nga naamwe bwemuli ogwo kati nga mulundi gwakubiri ng'omulota dde n'enkeera najja yes ng'enkeera najja n'ampisa mukawo empi kati n'agenda mwakya yamaani n'agamba ti nze omukyalo omukyala namba bbiri yali namuwasa nga mwagala naye kati sikyamwagala mbadde njagala adde ewaabwe naye mbadde njagala kyeyamaani ojjeke ye kyeyamaani agendeko mwasezaala wange n'enginazaala wange beenu balyoke bansiibule bulungi ampeereza sente ezigenda kundabirira nga nzire ewaka kati awo nze n'ensaba ne tugenda mwasezaala wange n'egundi n'ekyeyamaani naye ne mbasaba twayawukanira eyo twayawukana ku olwo olunaku ne bangoba ne bangoba genda ewamu sajja n'ansuulira ebintu wabweru nange nye ntambula nengendako mu ssente era lyeddako ne mpangisa wali okola naye nedda jasi bagamba nyali ndinayoko endimiro eyo mukyalo kale mu senta kumpi nebba wange enali mbeera nali ndinayoko endimiro nga njagala mala okukungula endimiro ndyoko enkole ki ndyoko engendera eddala ewaffe kati bo abazadde bo baali tebakimanyi nali sibabuulira lwaki ng'ebyo byonna byonna bibeera omusajja akukubaganya lwaki nga gwe tobabuulirako no wakiri bwekiti ne bwekiti maama oba taata nali sibabuulira nga nsirika kubanga baali bansingisa omusango ne bangamba bakolamuko ensobi okufumbira omusajja ng'alina omukyala
Kati ate mukwano gwo ne yakulagirira omusawo gwo lwaki wali tomugamba ko wayi. Nagenda omusawo naye ate ebintu biringa ebidda kinyuma nyuma tebikula nga bwe nali nsuubira. Lwaki nyo mutu wamugamba ko yakulagirira omusawo oyo? Ekyo nakitegeera ng'ayiseeko ennaku nga ssatu. Nyagenda kutandika okulaba mujja wange yali atera yali yatandika okujja kumukyalirako obudde bw'ekiro. Mujja wange ng'akyalirako oyo mukwano gwange yali yandagiriramu omusamize. Sooka oleke. Mujja w'oli omukulu. Yali ajja wa mukwano gwo ne yakulagirira w'omusamize? Yes. Etegeeza mukwano gwo ne yakulagirira w'omusamize ye yakulagirira kimanyi no by'ogenda togenda kujjayo birungi. Ogenda kujjayo bikukyankalanya bukyankalanya. Baakipanga ne mujja w'oli omukulu. Kituufu. Kati bwe nagenda okupangisa ekyo. Etegeeza kirabika ne bwe wagendayo bw'otyo omusamize. Like wagendayo ng'olwedde bamuliiridde mu ddiiru nti kola kino kola kino mufa ky'okukola kino mutaasa kola bw'otyo omukyankalanye. Kituufu. Kati ne bwe nagenda okupangisa bwe napangisa ku muzigo omusajja oyo bba wange ekiro najja n'anyiibwakako Land Road enkeera n'angoba ku muzigo gwe. Bbaawe ekiro mu kirooto? Bange oli bwajja mu kirooto Land Road n'angoba ku muzigo gwe nengenda n'empangisa awalala. Kati Land Road lwaki yakugoba ate nga wali olwedde omusasudde? Anti gwe omanya ekisiraani nga kikuliko ekisiraani kyenyininini nga kikuliko. Kati ye yakugoba akuwa nsonga ki? Nange ebintu bizibu. Anti yakuwa nsonga ki? Gye yangamba yangamba nti ennyumba ye ayagala agikolesa. Ate nga yakupangisiriza jjo? Yes. Yakuddiza ssente zo? Teyavunziriza. Ye tekisoboka ekyo. Tekisoboka awo onimbi awo. Nedda sikulimbyemu. Kati omuntu akupangisa ate ennyumba ate n'agikuggyako nga tonnaba gikozesa n'ogimuddisa ku se? Nedda ngali omanyi waliwo omuntu kulaba nga atabuse ng'akutakida gamba sikyakwagala ku muzigo gwange fulumira fuluma ogende onoonye awalala w'otangisa. Naye nga kati nange nemulaga nange nenyimala nengetegeera nti ekyo omusajja bba wange oli wanyiibwakako bw'atyo mu kirooto obwo kibeera kisiraani nga kindiko. Kati ki ekyaddirira? Ekyaddirira nembeerako awo nga ngendako mbasabe mba pasita nga nsabirako nembeerako mpolampola. Kati lwaki tewaddayo okuw'omusawo? Lwaki tewaddayo okuw'omusawo n'omugamba nti nno waayi ebintu bye wankolera nga sibitegeera? Nedda nyatya. Lwatyaki? Nedda nyatya okuddayo. Lwaki? Saayagala akitegeere nti nange nakitegeera nga bwe yansiraanisa busiraanisa. Kati esaawa zino olina buzibu ki? Anti kati esaawa zino buzibu bwendina. Owuuyo watambula n'ogenda e Saudi. Kati oliwa? Mpozi oli mu nsi ki? Ndi Saudi. Kakati gwe okutuuka eyo gundi ani? Ali omwana wamulekera ani? Mwana nyomuleka waabo majjajja we. Bawo wavaayo ngera temukwataganira ddala? Bawange buli bwe twogerako naye ebyobulungi buli bwe twogerako tusobola kwogerera eddakiika nga kkumi. Ekiro wenyeebaka najja nanyeebakako mu kirooto era muganda wange nanyeebakako oba mutabani wange nendooto ganyeebasa ne mutabani wange then taddamu kunkubira asobola mmala emyezi ng'esatu nga tadda. Tetwogera kale kugamba tetwogera bintu bya kale. Ne mutabani wo mwenyini nyini gw'ozaala kati ali mu myaka emeka?
Ali miaka mukaga. Kati nayo oluusi olwo otanga akwebakako? Kati bw'akwebakako gwe muli owulira nga omutabani we bw'aba akwebaseeko kyekibeerawo? Embeera ng'omuntu ng'oyeegase nga n'omu, kale nga bwe mubugambo bwe yeegase n'omuntu, oba nyeegase ne mutabani wange ng'oyo ng'alinga musajja wange. No, kati gw'ozuukuka ku makya ng'era otobye ng'olinga amaze oba ng'o? Embeera nga yasoze nga n'omusajja nga mpulira kale nga ndumizibwamuko. Kati naye esawudi eyo gy'oli era nakyo bwekityo bwe kiri? Era bwekityo bwe kiri. Kati anti sawa zino oyina buzibu, ekyo kyokka ky'oyina bwe buzibu obuliwo bw'oyagala nkuyambe? Obuzibu bwensinga okwagala ekintu ekyo buli bwe kinyebwekako baba balina okungoba wendi. Nawembeera ku ofiisi gye ndiko baba balina okugingobako ne bantwala ku ofiisi endala. Kati ky'ogamba eyo buli lunaku, mbadde manyi oli mu maka ga gundi g'omuwarabu? Anti awo babeera bangoba buli lwe ngendayoko ne kijja ne kinyebwekako enkeera baba balina okungoba ne banziga ku ofiisi. Kambuza kati bakakugoba mu maka g'abawarabu mirundi emeka? Makanga maka abiri mu asatu. Olimba naawe? Sikulimba. 23? Abiri mu sa, yes, 23. Tebasobola kubanga bakakugoba mu maka agawera 23 naawe oba olimba? Sikulimba. Olimba? Katika nkubuulire nze nyajja ni 2022. Naye obudde obusinga ntera nnyo okubumala ku office. Office ya wangaba? Office ya kitundu ki? Office tulina nyingi, tulina office y'eliadi, tulina jidda, tulina anti office, tulina office tata. Obudde obumala ku office yawo obusinga obungi? Tingalika edda maamu ne banguvayo ne ngenda Jibairi, ne banguvayo ne ngenda Lukasimu, ne banguvayo bango bewange, office nyingi zibanguvye. Nga bakugoba bagamba ki? Kati aba bakugoba baba bakugoba bagamba ki? Angamba nti nze saagala kukola, nze saagala kukola, kyekyo kye bagamba nti nze bengenda mu biyumba siwaayo. Kati ne bagamba nedda gwe tubeera tukutwala tukufunira ba client, otuuka mu ba client ne bakukomyawo ogendako ku office endala. Kati gwe lwaki togambako abantu be Uganda n'obagamba owaayo munyambeko mu ntambulireko? Bwe tebakigezangako okugwa n'ofuna ebyo ebizibu byonna ne bakugoba mu ezo ennyumba zonna nga togezangako kwetaasa kuba kugamba abantu b'ewaka? Abantu ab'ewaka sinna muntu gwe nyinza okugamba kubanga taata wange ye akugamba saba weekamba okusaba ebyo byangamba. Ne muganda wange, muganda wange yetabibeeramuko, toyinza mutuma ebintu ng'ebyo n'akugenderamu omuntu, yagamba nedda weekamba okusaba. Kati lwaki te ono mukwano gwo ono ye yakusindika eyo ye waddamuko n'omuwulizaako, lwaki tewamwatulira mazima n'omugamba n'onkolera kino kino na kino na kino nakutegeera? Nedda nyatya okumwatulira mazima, nze nagamba bwendibaafunyeeko ku se yali ndinesubi nga bwe ndifunako ku sente nditambatambulemuko ngendeko awantu banyambulire. Kati era nagezaako okutambula naye nga kati bwe wagezaako okutambula mu basawo? Natambulako mu basawo n'omupasita. Musawo basawo nga bakugamba ki? Basawo babeera baali nga bangamba nti waliwoko omusajja yanyebwakako n'anyeyambulirako ebisiwaani bye.
Katate katato musawo musawo ye yali taina bisirani umusawo wechina sate yali ne bisirani Wangamba ndi nina ngwali wa musajja yakwebaka ko nakwambwa ke isiana naye ngwe ngalinga ngenda bagamba ni dogenda tebe wadu ogenda tebe katandi na njagalo ombulira mazima ngojje ko musawo ngoli mmaka ko Asina msajja mlera Njagalo yogera mazima Njagalo mazima Ono omusawo Omusawo yo musajja ikago wa soko kuenda ku ngoline bao Njagalo ikago nyega ko ngani mwabao wange Baba waliwo omusajja omulala nga wamwe yakweyambululira kwanga gw'oli ku musawo gw'olumiriza. Nedda tewali musajja tewali muntu mulala yenna anyeebakangako. Ate bwe okuva bwe nagenda. Okuva bwe nagenda muntu nga njagala yayambuleko ebindiko naye tandika kugamba nti waliwo omuntu ayakweyebakako n'akweyambulirako ebisiraamu. Kati nimbeera nga ndowooza oyo musajja omusamuzi eyanyeyambulirako kuba nawone abasajja byabasajja nentandika okubivaako. Naye nga ebbanga nga tonna bagenda wa musamiza ekitegeeza wali toweebakangako na musajja mulala yenna. Nga amaze okufunbnali efumbiddwa nali seebakangako na musajja mulala. Ebbanga liwamala mu bufumbo. Eee. Kati eri ebbanga ye mujja ye yali akimanyi nti no gy'oli. Kati twali mu tawuni nga ye. Ego yali yandeeta ku kyalo kye kimu ne mujja wange mu tawuni nga ye mu ng'amanyi nange nga mumanyi. Nga musisinkana oba wali omu wamulumbakoko n'omuvumako oba n'omukyokooza. Nta nyali simusobola kubanga yali mukazi mukulu. Temwayomba ko temwakola ki? Hala? Temwayomba ko wadde temwakola ko ki temwayomba ko naye? Yali atala nnyo okungomba gye nalinga mbeera awo nyali nsula kale yali atala nnyo okungombako. Ogambye nti ekintu kino bwe kijja okukozesa kijjira mu kifaananyi ky'ani n'ani? Kyabange ne taata wange liraza wange n'omutabani wange oba waliwo okubeera nga waliwo omuntu waliwo omusajja anjagala just oba tusisinkanyenga kukuba oba nampaako ku namba ye ey'essimu ne twogerako Kati bwe twogera ekiro nekijja nga nekinyeebakako oba oyo omusajja oyo gwe nnyininnyini n'anyeebakako gwe njagala ng'ebyo byonna baba balina era okungoba. Kati ate ongambye nti n'obukyangavu kubeerako tewali musajja gwe wali oyagaddeko oba eyali gwe wali ogezaako okwagala. Eyo ogamba nti ngezaako okwagala n'ogamba okunyeebakako ebyokunyeebakako ebyobye. Sifunangako, sibibeerangako, naye byogamba nti oba kanfunayoko omuntu gwe njagala ebintu ng'ebyo kasita weemufuna gwe nti najja n'anyewakako mu kirooto. Enkeera baba balina okungoba wendi. Kati lwaki tosoose n'okomawo neeno n'osooka ojjanjabibwa? Obuzibu ate obuzibu obwavu ogambye wagendayo mu 2023 emyaka ebiri gyonna gy'omaze tolina kasente konna k'okozeewo okuwadde ne weeterekerayo okwo bbanga lyo lyonna lyonna kayinza kubanga gyeyagala naye nga sike kakalyawo ng'obala mukonga ku transport nga kasobola okuggwako bw'obalabalamu ku myaka egyo gy'omaze olinawo ssente nga mmeka ku akawunti? Mitwalo ataano mu myaka ebiri
Ongambi wagenda mu 2022. 2022 contract yaggwayo naye mbe ndyawo sirina kye nina nti anokoga nti contract yaggwayo wakola bwaku mbu andi kati egyo emyaka gino obadde tokola obadde okola ki contract yatuuka okuggwako nga tokola nga tokola ki obusimu just nali najjamuko n'amaganja naye ngaera amaganja tegaali mangi gaali gamuyimu gasatu agama eje milioni esatu zonna amabanja agugona gajja gatya gajja nga nyoyo ndi nebuzibu nga ntambula mbasanyuze nga nkola ntya nga ngendako mbapasita ekampala eyo nga bansabira nga njagala okuwona nga ntambula okunoonya pasipooti biki awo abasamize kwaba basamize tekuli mulala yakwebakako yoyo yekka mubasamize bawatambula muteri mulala yakwebakako njagala ombuulira amazima oyo yekka yeyakwebakako ok tugenda kulaba ekyokukola tulabe nga tukutaasa naye baaba kati ye bbaawo paka na kati tumuwuliziganya omwana n'omwana w'emyaka ogambye wa myaka emeka emyaka mukaaga naye omulaba nga akwebakako naye nga mulaba ekiro mu kiro tombera nga anyebase nga ndaba nga alinga bbaawa nga kale nga anyebaseeko kyo kibi kakati ogenda ok kyetugenda okukola katulabe ekyokukola then tulaba ekiddako ye nja kuba nkugamba awulidde kati saawa zino oli wa bawarabu oba oli ku office eyawa oli ku office eriyad kati bwemubeera ku office awo office yebagulira emmere buli kimu kyonna kati muli mwebake ogira olya newebaka ate nofe nugana afe tuli bubi tetulina nabyakulya yagala tusula njala gwoyagala kudda nga ate tewali nakyakulya ene Uganda tusula njala mweyo mulya nemwebaka wuyo ogulya namuceere fenofeno muceere tugulya bugenyi okyadde n'oli omuceere naye kati waliwo ababanno ndowooza bamazeyo ebbanga eddene erisingako naawe nti kati laba nedda kisinziira naye nga tebaliiko bona babinze gwegwegwe webisiraani gwe wasigaddewo nebayinza yasigaddeko kubanga bano bava mu biyumba contract eweddeyo enkeera ne babafunira kilayanti omulala oba gwe naawe olina empisa embi sisirina just ekyo kyokka kyekyo kyonka ekindiko kale kati katulabe ekyokukola e kale sa ok kati mwagala njogereki manyi kati mulinze comment zamu mumanyi okulindaawo nga mulinze ebiri ekiro enjagala sirina kyeŋŋenda kwogera bwekitwale nga bw'okiraba osobola okuvuma mukazi munno nti no yali musiru which is very okay naye kimanye nti nno omuzunga bwe yagamba nti desperate times they lead to desperate measures obontegera nti omuntu it reaches an extent when someone is so desperate nti ne bwomugamba nti no tabula enfuufu eyo oginywe asobola oginywa because of ebizibu ebiba bimuyitiriddeko so some people abasawo abamu bakozesa advantage y'abantu bano nga when they are so desperate nkugambye there is
There is no person who is very dangerous like a desperate person. Omuntu nga ali desperate is very dangerous. Tinogwomugamba nti mu ekintu ky'olowooza mbu tekisobola kukolebwa any human being ku nsi kuno, omuntu nga ali desperate asobola okukikola. And when it comes to a woman, when she's so desperate to keep her marriage or her relationship, asobola okukolera ekintu kyonna. Ky'ovaolaba abasawo bano be muyita mbu simanyi basawo ng'ate baffereza nabagamba 99 ku 10 abantu be mulaba bannayuganda beeyita abasawo bonna baffere. Kasita amanya mbu omukazi ekintu ekizibu ekimutute is about the relationship, is about amaka. Alaba that kind of desperacy. Asobola omukozesa ekintu kyonna. So abantu bano wadde tubanenya naye tubanenya empola. Omusawo yamwebakako verify naye desperacy eyo omanyi okuyagayaga omuntu nga waliko mu kuyagayaga, you know what it means, that desperacy. So nze olumu mbavuma, olumu mbavuma obusiru, naye at a less extent mbadduramu ne ngamba nti ebiseera ebisinga we need to control any situation that comes away. It is not always permanent. Ekirala nsiiba nkyogera wano ku show nti tulina okukimanya nti si buli kimu kiggwerawo mu ssabo. Sometimes the medicine, eddagala liri mumavivigo. Fukamirako, trust the process. Fukamirako nti olwaleero nafukamidde nasabye. Bwe batakyakoze ddamu, lwaki osobola okugenda mu ssabo? Omusawo nakugamba lwaleero tekikoze, n'oddayo olwokubiri, n'oddayo olunaku, n'oddayo luli, nga you still trust him. Lwaki olowooza Katonda bwekidelayi nga you don't need to trust him? I love you so much. Kakande, kakande na my country. Respect, until next time. Bye bye.